Abatuuze batabukidde mu lukiiko lw'ekyalo olubadde luyitiddwa okukubaganya ebirowoozo ku nsonga z'ebyokwerinda nga bagamba nti okuva ssente bwabwe Haji Ibrahim Matovu lwe yafa bafunamu obutakkaanya mu kitundu kyabwe nga kati basula ku tebuukye. Kijja kuleeta obuzibu bwe butakkaanya bantu andi gwe baagala bakulembeze okutuuka. Mbaye Matovu yagoba abantu bano nga balina criminal cases. Olukiiko lw'olwokuna temunnalutuuza. Chairman, acting chairman LC2 nga ke yateeka alonderweko ku ssaawa eno abantu abanaatuusa ku Sunday nga batukuuma. Abatuuze baloopedde RCC w'ekitundu Hussein Lukyamuzi nga bwe waliwo abamu ku bannaabwe abeewangamye ku bukulembeze kyokka nga bo tebabakkirizaamu era nga baagala balonde abakulembeze bo bwe baagala. Kabuze kata abatuuze bano ebifuba bibabugume nga bakubagana empawa ku bamu ku bakulembeze baabwe ate nga n'ensonga endala ya kusala mu zooni zaabwe era nga kati Makindye eyina ebyalo 243 kyokka RCC Lukyamuzi abagumizza nti ebyalo ne zooni empya n'enkadde byenkanankana era batandika okuba kampeeni ez'okulonda abakulembeze mu zooni ezatondeddwawo. Obuyinza bwe tuyina bwe kulagira abakulembeze ne balonda akakiiko aka security ak'ebyokwerinda ke kakiiko ako kakati abantu bange ab'e Lusaka bakaayanya olw'ensonga nti akakiiko akaalondebwa abantu abaalondebwa bo tebabakkiriza nga mulimu be batakkiririzaamu. RCC alabudde n'abatuuze ku ndwadde y'Ebola eri mu ggwanga ensangi zino nga waliwo n'olugambo oluyitingana nti mu kitundu ky'ensambya West waliwo abantu bana abateeberezebwa okufa endwadde ya Ebola. Ye kansala Alan Ssewanya n'avumiridde ekyabakulembeza abakyamu kyokka n'agamba nti ensonga y'ekitundu kino bagenda kugikolako nnambiro. Ebintu bino bibadde bigenzeemu ebyobufuzi bingi nga bitandise okuba nti bireeta obuzibu ku kyalo naye tugenda kubigezaako okubimaliriza tulabe ng'abantu baffe basula bulungi. Kyetukanyizaako kya kugumikiza ennaku bbiri abantu balondewo abantu bana okusobola okuddukanya emirimu gy'ebyokwerinda. Senfuma Josephine Innocent ne Setimba Joseph y'okusikidde gwino okulabukedde TV.